Raj. Raji, you tell what to pick up for you now. Abantu bakutega bali mu lumu nga beegalidde naye nga bagezaako okukola stamp, okay? Stamp za immigration, stamp za bank, stamp za Airtel n'endala nga ozirabye tugamba mu mirimu gyabwe. So actually basusire batugwanyisa naye ntugezaako ntubakuba nga babadde basatu oba omubalaba omu. I don't know.